okuyita kandi nekitupe misama yagala ema yambalabire oye ejala mukama gyebazibwe njozayoza kojja wange fredi ne mukyala waffe koni okutuka kumakulagano obudde bwange butono nnyo sina nakubeera waneero era sijja kwogera bingi amannya gange nze president mayambalawiri era nga nze president wa uganda addako obubaka bwange nze nabwo olwaleero era nga nandisaba emikwano twaseeko gyange fredi ne mukyala waffe koni obubaka buno kubanga amazima go gali nti sikkirizibwa kwogera byabufuzi na saawa zino budde bwaweddeko dda naye nsaba kalulu kammwe emayambala oye abatusoboka